ya sebo wali bule. Kina hona lebo Rubega Martin, certificate ya mitwaro 10. Nine sanyu okubategeza nti Ssaabasajja Kabaka jali alamula Obuganda. Nsanyusa okubalaba nga muze ku butaka bwaffe okukiika n'okutuukiriza obuvunaanyizibwa bwammwe nga muyita mu nkola eya luwalo lwaffe. Mbakubiriza okuwagira enteekateeka zonna gavumenti ya Ssaabasajja Kabaka z'ebatuusaako kubanga mmwe bannannyinizo era mujja kuziganyulwamu nga muzeenyigiddemu. Mbakubiriza era okukolera wamu tusobole okugatta obusobozi bwa buli omu bw'alina lwe tunaasobola okuzza Buganda ku ntikko. Mbasaba mwongere okusabira n'okunywerera Kabaka wammwe kuba Katonda gwe yatuwa okutukulembera. Nyongera okubeebaza okuwagira emirimu n'enteekateeka zonna ez'Obwakabaka n'okubakubiriza nti mweyongere mu maaso. Twebaza Katikkiro ne kabineeti ye olw'emirimu gyabwe n'obuwulize n'okwagala eri Ssaabasajja Kabaka. Tweyanzeege.